우리 랭가리즈 브라이스 소라티 baby bacha na sala kuberanga te wefuni baby wo etwa Moses eranga we bali kuwesa na mwami oba haji mubiru ekitibwa wali na tete In American way. What about to kidnapping? Man, you snap your fingers. Look at this face. Mongeri, I'm not going to cry. I know the years. What a plate. Bashira, I don't know. Look at this face. What a plate. Assemble. We're gonna do it in an American way, crossing the hands. You eat what you have. Take that chance, okay? We just toss, we first toss, after cheers, then we cross the hands, eh? You get a point, then you... You take the sip. Emikolo jicha agenda maso wavula nyongera okubeera nga nkujjukiza olina omukolo naawe wandyetaaze tubeere nga tugulaga kubukedde TV number 1 nagamba kati ne bwetaba mbaga ekoba kwanjula oyingira nnyumba olina birthday party olina housewarming olina omukolo gwonna ogw'ebbeeyi oba ogw'amaanyi oba omukolo gwonna gw'oyagala tukwate kubukedde TV tofaayo jangu buzzi wano kubukedde obeere nga osasula akakadde ko kamukoka ibuuza gwe kikwatako akulagire gye basasulira ssente oweyo akakadde kamu ng'omukolo oyagala bagulage ku Sunday ate 5 ku Saturday tujja kubeerera nga tukulagira omukolo gwo oyagala ekifaananyi ekirungi oyagala omukolo oguweddeyo gwonna kuva gye mwatandikira kufumba kwambala mu saluuni kola kabiri kulaga gomesi n'ebitambaala ne kamekapu akakayitiridde obulungi Bukedde TV TV yokka kwe tuyinza okubeera nga tukulagira omukolo era nga nja kubaawo jami okubeera ng'omukolo gwonna tugulaga bulungi Buzo of Lundi. Massima,
Gomesi area ya blue and orange. Wow, banango mwana yalaze ka chocolate color. Kavu devulonji nyo. Echi chileta chintina ebo bango liyeyo. Ngo ina ka color ko to ina kuambala nyate Gomesi zireka na no. Yambala ka color akazikira zikira. Asimola kubera nga kaje ebite. No PSHT wa tademu ebyokulya ebyemanyi ebigenda okuwoomera ebbanga linaamala nga tetusinaba kujja gy'oli wangi omusibiridde entanda ave ku kikomando nkwebaza byonna bannange essanyu lingi okaba kibugu era n'akalabo kano kaluwo ako kalabo bagulabo omugaga simuntu wayo yekomera asinga kikomera nsaba okampeere omukadde omulungi maama omugambe nti yeerabale munzalira omulenzi omulungi amiina wulire engalo ez'omwanguka era na mwenna abawerekeddeko mwami wange mbeebaza ye mbasabira olugendo olulungi katonda yabaleese abazeeyo mirembe abaze nga mumiitingi zaffe abatuwadde amagezi neebaza omukyala desire yatinde ku mukolo gwange Neva Zaba Jolibo, Neva Zaba TV, Bukede TV, Neva Zaba Tu Ababude Makanisa Genja Ulo, Neva Zaba Tu Ababude Mizikite Genja Ulo, Neva Zabulimutu Yenava Nange, Gabuveni Nabi Akweva Za, Singa Singes, Okweva Zakwan, Gaba Demazina Nandi Kavye, Singa Gaba Demazina Nandi Zinye, Nesinanga Rigeni Zabala Gamunti Vanange, San Yusi, Nayanga, San Yusi. Okulokunjagala nkwebaza nnyo ate nkwagalira ddala njagala kwebaza n'abantu bonna abayimiridde naffe mu mikolo gino bonna katuna bampeera omukisa njagala kwebaza ne taata okunzikiriza okuzaalibwa mu maka gano neyanziza nnyo taata famili yonna mundazi w'omukwano munjagadde katonda bampeera omukisa njagala kwebaza buli muntu yenna ayimidde naffe abakadde b'ekkanisa abaweereza banange abantu bangi abamu sisobola kumenya amanya gabwe gonna naye neebaza buli muntu yenna ayimidde naffe oba mu kusaba oba mu era y'ensimbi oba abaali bajja mu meeting bonna mbeebaza katonda bampeera omukisa eyalamanoyi noyinoyi bane mutuka bulungi abatukulembere mukama yatafa eyabakulembedde nga mujja bwe tutambudde olunaku olwaleera nga Bashira amaze okubeera nga yeefunira obufumbo obutukuvu oba obufumbo obuteredde n'omwagalwa we Eswal Moses wali mu maka g'abakadde waabwe Enateete nkwagala nnyo mukwano we bali kulaba Bukedde TV naye nga sinamaliriza tubeera n'akalowoozo akalowoozo k'olunaku olwaleero njagala twogere ku kintu ky'okubeera nga weesiimira gezaako nnyo okulaba nga weesiimira omuntu oyo gw'ogenda okubeera naye kubanga nagamba kasita osalawo okugenda mu bufumbo obeera osazeewo kwegamba obeera okoze life commitment nti oyo gw'olina okubeera naye
paka katonda wali bawukanya obolo nakululiyo olusembayo akati nno munnange gwe ngatonda luwoza kubya kola mukolo ngatonda luwoza kubya genda na mwagalwawo soko salewo no mutima gwo dala dala ngenda genda no mwami bwati igwe ngenda okubera nayo bulambu bwange bonna ansanira oba tansanira kale kweganga tebanna kusalirawo mutima gwo gwe no mutima gwo soko salewo omuntu gwo genda naye ye mutufu then nebirala byonna bijja kubera nga bijja tujja kusinkana Sunday ja mbadde jamira okubera nga nkutuusaako emikolo n'embaga mbagala nnyo abalayi ba Bukedde TV mwebala kubeera nga mutulaba ate ne mutako watulaba mubeere bulungi Sunday nnungi bye bye.